Ndi Busuulwa kati omugenzi kigambibwa nti abadde mutuuze w'e Kasanda wabula ng'abadde yakasenga mu katawuni k'e Ssekanyonyi kano. Ono kutuuka okufa kigambibwa nti waliwo obutakkaanya obwavaako akanyolagano wakati we n'abawala abagambibwa okuba banneekolera jange. Mu kitundu we bafiiridde waliwo bano abatunda akaboozi aka maama kwata wano maama kwata wali. Tusuubira nti abo balwanidde laavu omukwano kubanga kitundu kibaddemu ky'abamalaaya. Omulambo gwa Busuulwa gwalabiddwa mu kiro abatuuze oluvannyuma abayise abakulembeze ne poliisi. Nayanguye mangu netuuka mu kifo ekyo nange ne mulisa ne ndabira ddala nga kituufu waliyo omuntu eyagwa mu kakuubo emmanju. Natambudde mangu nnyo ne tujja ne nannyini nnyumba ku poliisi ne tulipootinga. Mbwerokedde bano batandise omuyiggo kubateeberezebwa okuba emabega w'ettemu lino era abawala babiri ne bakwatibwa. N'olwekyo ekyomusomo omulungi nti abatemu bakwate twakwatako babiri naye nga baana bawala bo bakakasa basse naye twagala bakyaba abayambako okutta munnaabwe. Abakulembeze n'abatuuze bagamba obumenyi bw'amateeka buli lukya bweyongera mu kitundu kyabwe nga kino bakissa ku bavubuka abanywa biragalalagala. Enjaga mu kitundu ekisse abaana abawala banywa enjaga abalenzi banywa enjaga tubeera kukolagana ne poliisi okulaba nti ebyo byonna tubikola ki tubimalawo. Banywa okuva ku makya paka obudde ne biziba ne bukya ate ne baniiko nabo basusse kubanga baniiko be bavuddeko kino kuba nti bakoze eki bassa omuntu. Enkumira ne zikumira ekikola kino ekikoleddwa abantu kubanga oli bakola ssente zaabwe nga zo kusanyukamu olaba nga mufunyemu obutakkaanya mukuba atambula agende okusinga okumutta. Omulambo gutwaliddwa mu ddwaliro ekkulu ery'Emityana so nga n'abasibe batwaliddwa ku kitebe kya poliisi Emityana. Bukiirwa Joan ono gwe tukutte ate nga sisita w'omugenzi abaalwanagana n'omugenzi nga 13 omwezi guno ssaawa 5 ez'ekiro nga Bukiirwa alumiriza omugenzi okumubbira memory card era yasangiddwa mu kizimbe ekya Ssempeereza ng'afudde. Akyetuteebereza nti mu kulwana ono amaanyi gaamuggwaamu kwe kugenda awummulireko mu kizimbe kino ekya Ssempeereza ekyembi n'afa. Nga tutandise okunoonyereza tugguddewo omusango gw'ettemu.